Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tubaniriza ku GTV, tubaniriza ku program Wezuule. Tubaniriza okuva buli omu mu nju y'osinziira okulaba TV yaffe GTV, TV y'obusiraamu mu ggwanga. Bwe twogera ku GTV twogera ku kintu ekipya, ekintu ekya buli musiraamu ekya Uganda Muslim Supreme Council, nga tumanyi bulungi nti Uganda Muslim Supreme Council ye mother body yetwala ensonga zonna ez'obusiraamu. N'olwekyo bwe tuba tuli ku GTV tuba proud okuba nti tuli ku TV y'obusiraamu mu ggwanga lino lyonna. Program Wezuule yetuleese olunaku olwaleero. Nja kusooka n'okweyanjula Tenywa Wasswa ge mannya gange, era ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council gwe tugenda okusinziira wano naye okubaganya ebirowoozo ku nsonga ez'enjawulo ezikwata ku bavubuka. Twetaaga okumanya omuvubuka kye ki, kuba buli muntu atunuulira omuvubuka. Omuvubuka essaawa eno bw'omutunuulira olaba nga yasinga obungi, ate era buli kintu ekijja kisinga kukosa muvubuka, kuba omuvubuka oyo aba atandika butandisi. Bw'otunuuliranga COVID gwe tulimu asinga kukosa muvubuka kuba atandika butandisi. Bw'otunuulira Mukenenya akosa muvubuka kubanga tamanyi kyakkola. Kakati byonna ne biba nga bitunuulidde muvubuka. Y'ensonga lwaki tuzze okwogera ku nsonga y'omuvubuka. Ate era omuvubuka gwe twogerako yasinga obungi mu ggwanga lino. Bw'olaba percentage zonna essaawa eno ziraga nti omuvubuka yasinga obungi mu nsi yaffe Uganda. N'olwekyo olw'okubanga omuvubuka yasinga obungi ate era ali productive, amaanyi alina mangi, alina obusobozi bwa buli kimu, ate ng'abalala amaanyi ago bagakozesezza kuba bikonde ku luzzi, okutute okuba obutayimbwa n'ebirala. Y'ensonga lwaki tuzze okulaga omuvubuka alina kukola ki, omuvubuka kye ki. Y'ensonga etuleese ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council ne programu yaffe Wezuule. Programu nno mpya tuku gye tugenda okuba nga tusabuukulula olunaku olwaleero. Honorable nsanyusa okulaba. Mashallah, nange musanyufu ssebo. Alhamdulillah. Honorable nja kusooka nekiramusa ekisinga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eri abatulaba mwenna ku GTV. Honorable, tulina program Wezuule yetuleese olwaleero. Wezuule twagala kusoosowaza muvubuka, okwogera ku muvubuka nga bwe mbadde munnyonyoddeko. Omuvubuka be basinga obungi, bali productive, buli ekijja kifeesinga bo, ate nga n'abakuze emyaka basuubira essuubi balirina mu bavubuka. Twagala okwogera ku muvubuka ono. Omuvubuka twagala mulaga nti asobola okwezuula n'okumuwa by'alina okutandikirako. Kyekyatuleesezza programu Wezuule, era twagala Honorable okusooka otunnyonnyolereko omuvubuka yaani. Bwe twogera ku muvubuka omulabi wa GTV alowooza eki? Mashallah. Webale nnyo omukulu Tenywa. Amanya gange nze Ramadan Mugalu. Honorable Ramadan Mugalu gamanya gange. Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council. Tulina programs nyingi ezikwatagana ku ddaawa, naye nga bwe tulina nti Rabbana twegayiriramu mwe tumwegayirira nti Rabbana atina fi dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Kati ebintu by'edduniya bino leero eno programu eriwo okutunuulira ku ngeri ki gye tuyinza okufuna mu duniya muno nga tukuba empenda ez'enjawulo. Tusaba Allah programu yaffe abeere nga agiteekamu omukisa, agiteekemu baraka, n'abawuliriza babeere nga enaabagasa ne mu maaso gye tulaga insha Allahu taala. Okusookera ddala obuuzizza omuvubuka yaani, nze nja kugamba nti omuvubuka muntu ng'abantu abalala, naye stage oba mutendera mu kukula kw'omuntu. Kubanga ffenna tumanyi titulina abaana, tulina stage eddako abaana abavubuka, oba tuyita okuvubuka, then tulina abavubuka, tulina abantu abakulu, tulina n'abakadde. Kati abavubuka stage oba mutendera mu nkula y'omuntu okuva ku myaka, owulidde, kubanga
ensi ez'enjawulo zirina emitendera kugiteeka abavubuka n'abaana. Abamu bagamba nti abaana bava ku mwaka 0 okutuuka ku myaka 8 oyo aba mwana. Abamu bagamba nti mwana atandikira ku myaka 10. Abamu bagamba nti nedda abavubuka batandikira okuva ku myaka 12 okutuuka ku myaka 34 abo bavubuka. So ensi buli nsi zirina emitendera gy'enjawulo mwe giteeka abavubuka. Faransa bangamba bo ate batandikira ku myaka 16 tiye muvubuka. Alefu bwe twogera wano ffe omuvubuka wano mu Uganda okutwala nti oli muntu okuze toko kuba n'emyaka 18 naye stage ya buvubuka obeera wabuyingira dda obuvubuka owulidde okutuuka ku myaka nga 34 yes okusinziira ku mateeka wano mu Uganda n'amalala ge tujja okulaba. UN yeegamba ki ku muvubuka nani naye nga bwe tuli mu programu weezuule oyinza okuba nga oli muvubuka naye nga tomanyi nti oli muvubuka nga tonnakizuula obanga okyeyita mwana obanga oli musajja mukulu naye nga stage ey'obuvubuka yeeyo evaalinga. So stage ey'obuvubuka ke kaseera omuntu wabeerera nga ayina amaanyi mu nsonga zonna, ayina obuvumu mu buli kyakola. Stage ey'obuvubuka ekyo ekirina nolidde nti omuntu ayina amaanyi, ayina obusobozi, asobola okulowooza kwegamba nga asobola okukola olidde awatali ng'omubiri mulamu bulungi, kuba stage y'obuvubuka omuntu abeera mulamu bulungi olidde. Kyova olaba twalina ng'engombe edda nga bagamba nti omuvubuka tosobola kumeggana na mukadde n'olowooza nti ojja musinga. Bw'omukuba ekigwo bajaga nti omuvubuka atasaasira mukadde ono owulidde. Ate bwakuba ekigwo bajaga nti omuvubuka ono atalina maanyi owulidde yabaaki luvubukavubuka kwegamba omuvubuka nga tolinawo owangulira ku stage eyo. Naye obuvubuka estage omuntu waaba nga alina amaanyi agasobola okuweereza ye kennyini, okweweereza famire ye, okuweereza eggwanga lye, yeeyo stage gye twaliise ey'obuvubuka. Ekyemyaka gyo gikyukakyuka naye omuntu we yeewulirira nti alina emyaka yeeyo stage ey'obuvubuka gy'obuuzizza. Omu ayinza okulowooza nti omuvubuka tuyinza nga bw'ogambye Honorable nti tuva ku myaka ne tudda ku muntu nti ekiseera ekyo w'amaanyi n'ebikolwa bye. Tulowooza nti waliwo abaana atuuka tugeze ku myaka 16 nga Bufalansa y'obwegamba n'atuuka mu kiseera nga ekituufu akyaliwo abakadde be ne byakola tebirabiga nti muvubuka naye nga muvubuka tetujjagenda nnyo mu Bufalansa abamwana tetujjagenda nnyo mu Bufalansa tujja kudda wano awaka era gye tunaagenda mu maaso tujjagenda tulaba obubonero bwolaba nti bwa muvubuka. Yes ng'ogyeko obwenvi. Yes abavubuka abamu kati nabo balina envi enzaale naye waliwo envi eza kinvinvi nga muntu akuze owulidde tosobola kwegaana nvi gyegyo emyaka giba gituuse. Naye emyaka egy'omuvubuka enviri ziba nzirugavu kwegamba buli kimu olususu lubeera wamu, sikini ebeera nnungi, amaanyi okyagalina kwegamba nga wenna oli mukatebule ng'enjogera y'ennaku zino gye bagamba. Yes, transition okuva mbuto. N'abo abakadde be mulaba kaakati bakinvinvi nabo baliko abavubuka. Yes, naffe abasajja abakulu twaliko abavubuka. Se mutendera gwa bulamu omuntu era gwayitamu. Tewali wali sitaaka agenda gandinze ebiseera byonna ngenda kubeera sitaaka mu mulembe gw'obuvubuka. Programu eno weezuule byebyo byekuleetera bingi. Muvubuka gwe ali eyo alaba GTV tukugamba nti ke kaseera weezuule ensonga lwaki tuzze. Honorable nga oluvannyuma lw'okunnyonnyola n'okulaga omuvubuka kiki, omuvubuka yaani, twagala okumanya omuzadde ono ng'omwana tannatuuka mu buvubuka nga tetunnatuuka ku muvubuka mugamba nti weezuule, omuzadde ono omwana we ng'akula agenda muteekateeka atya okufuuka omuvubuka? Nze ndi kati ku famire eri modo ey'obusiraamu. Obusiraamu buli kugonaizinga taata, maama n'abaana nga nuclear family. Abalala bajira nga extended family, jajja, senga, nani, naye a modern nuclear family
mu maka amasiraamu tuyinamu maama taata n'abaana then mu extended family abalala mwe bakola ki mwe bagira naye obuvunaanyizibwa obw'okulabirira omwana okuva wansi buli invested mu bazadde n'amateeka g'eggwanga bwe gagamba n'amateeka agafa ag'eddiini nago bwe googera maama alina obuvunaanyizibwa bw'alina okutuukiriza ng'obw'okuyonsa omwana okutuuka emyaka egyo 2 then taata alina okubalabirira bombi alina okubalabirira bombi maama n'amulabirira n'amusasula ne ku ssente ez'okuyonsa ebyo baseka bajja bigendamu naye ffe twagambye nti katukuumire ku sayidi eno ey'edduniya tulabe bwe tuba tutambula owulire taata alina obuvunaanyizibwa obw'okulabirira bombi bwe wabaawo n'abaana abalala bonna alina obbalabirira nga taata okulaba tugenda mu maaso omwana so nekiba nga kiri nti omwana alina okuva wansi ng'ateekeddwa programs nyingi ne abakoze research mu byokusoma balaga nti omwana atandika okukonzibwa ng'akyali mu lubuto lwa nyina kasita tomulabirira bulungi n'alwala ne mutamulabirira omwana obuzibu bwe butandikira awo n'alwala omusujja ne mutamutwala mu ddwaliro nga bukyali omwana waatandikira awo gwayagala omwana omulungi omuvubuka ow'enkya agenda okuba omulungi awo olina okutandika okusimba amakanda kulabirira maama ng'ali lubuto okuva awo okweyongera mu maaso ate neme kubeera condition nti omusajja olabirire mukyala ng'ali lubuto no kasita omuwasa olina okutandikira olubuto bwe lujja nebeera nti buvunaanyizibwa bugenda mu maaso naye omuwe keya eri extra nowulidde omwana agenda okukula nga maama we ali mu environment nungi naye yennyini abeere ng'azaaliddwa ng'ali mu environment nungi so omwana bw'akula n'ava wansi ng'azaaliddwa mu environment nungi tusuubira era agenda kubeera nakyali na bazadde okuyita mu nsonga okuyita mu mbeera ez'eddiini agenda kubeera nakyali na bazadde kuba omwana ye azaalibwa nga obusiraamu butugamba nti abantu bonna bazaalibwa basiraamu owulidde naye nga ensi yeekugamba nti omwana azaalibwa ali innocent owulidde ye aba tamanyi biki bigenda mu maaso olina omuyonsa n'ayonka bulungi ne mumulabirira bulungi okuva wansi omwana n'akula kubanga abo abaana be tutunulamu olwaleero abavubuka abagenda okuyamba eggwanga bagenda okubeera abasawo bagenda okubeera abapilot bainjiniya baani bonna ebyo tojja byogera nga tolabiridde maama we tolabiridde baana ng'akuze so omwana bw'avaamu mu famire alina okubeera nakyati n'omuzadde yennyini omwana yagenda okukula yes omwana alina okubeera ng'ali protected omu yaŋŋamba nti omwana oyo ye future yo future eyinza obutaba mu bizimbe kuba omwana oyo ne bwe biba bizimbe era alina okuba nga yabire ku lulwo anti wala luswalehe nti omwana omulongoofu omulungi obusiraamu butuluŋŋamye nawulidde naye omwana ono bw'oba omuteeseteese bulungi naaba ng'akuze bulungi n'omujjanjaba atalina ndwadde then abeera nakyadde okuyiga okukola kutandikira mu maka mwennyini bw'aba ng'akuze alaba abawaka mwenna ngalo bunani temukola naye omwana tajja kukola yes naye awaka kasita abeerawo basics omwana atandike kasita atandika okuvaamu okusoma ebintu awaka mu byoze abasinga mubirekera bakozi omwana n'ali ekikopo n'akanyugaawo sowaani n'asuulaawo awulidde kati oyagenda kuba mwana ki okugasa eggwanga lye nga tomutaddemu buvunaanyizibwa nti n'ekikopo ky'onywereddemu olina okukyoza naye alina kutandikira wansi ate n'okimwagazisa aleme kikola nga kibonerezo akyoze kyova olaba wemubeera ffe famire bwe tukulidde nga basala emirimu yagamba tenywa ku makya gojja okwoza ebintu mutuntu gundi yajja okukola kino ono ayira olujja ono akole kino eyo gye tuvudde wansi oba gye tuva eyalibadde basis ey'okuyigiriza abaana okukola okwoza engoye mujje tuwoza ffenna olwo mutandikiriza kumbe tomanyi nti ekinene kijja bw'onaayongera n'oddugaza ezizo olunaku olumu gwogenda ozooza naye nga bakutandikiriza mpola
jangu oyimunguze wano jangu okole ki eyo wansi n'ovaayo mpolampola. So tujja maaso olwo okulaba omuvubuka yani aneezuula atya eyo wansi mu abazadde abatuwuliriza omwana gy'atandikira bukula kwezuula nti olujja yes nsobola okulwera. ate era abazadde omwana ono batandika okumulabamu embeera ezimu oba bazita attributes abazungu naga naye ono omwana ono bwe tumugamba nti genda ku luzzi kimwanguyira, ono bwe tumugamba nti kola kino tekimwanguyira. Ne mu mizannyo ogenda okulaba ye omu obulamu bwe bwonna akonsatratinze akola motoka akola magaali akola ki olid omulala ali mu bino nga nti naye omwana ono ayinza okuba makanika. Awo wansi omwana atandika okugjayo obubonero bwe ng'okola ki era ebyo byakola wansi kubanga bibeera bimujjudde embongo. Omwana bw'akula ebyo n'omuyamba n'abizuula eyinza okubeera emu ku kaaliya ye zatwala mu maaso. Ekyokona mu Africa tikyatubeeredde kizibu. Africa yaani okuzuula kariya y'omwana. Africa yaani yaffe bwe tunaalinda tugambe buli omu gy'oli ensi Uganda yo yaffe tuleme kwekwasa gundi yo okubaako contribution gy'okola okyuse eggwanga lyo. Omwana bw'aba azannya mutunuulire ennyo azannya biki akola biki olidi mulimu bw'olaba nga olwedde ye yatandikiddewo dda mwana muto naye alaba ali kamera ati olidi ekyomanyi yagenda kubabanga bawuseini bano basekajja awulidde olwedde okalaba kakwata masannyalaze kakola kati kasumulula mutange anoga naye ono makaniko olwo tugenda programu weezuule tugenda twagala tutunuulira omuvubuka lwaki olwaleero abonaabona ng'omuvubuka yasinga obungi lwaki talina sente lwaki omuvubuka takola ki tutunuulire ne ku nsi endala modo ez'abavubuka bakola ki ate ewaffe wano Uganda tukola ki newankubadde nga bangi tebali product. Kati otunuulira enkolagana eya taata maama n'abaana enkolagana eyo mu maka maama taata n'abaana enkolagana eri etya mu maka eyo yennyini osooka n'ogiteekako ekibuuzo weeri taata olutuukawo waka buli omu nga yeyokya musubi onaawe seenu wuuyaze mulimu bataata abadde eka ne puusi nayo nevaayo nemwaniriza ogenda okulaba abaana bavaayo ne puusi n'ekisolo ekyawaka nekimanya nti nanyinimu akomyewo owulidde amaka ago gogatambuliza ku kimbeera ya kijaasi owulidde mulimu abantu abamu baga nti tokubeera lukyafu awaka biki ebyo byemukola enkolaganayo n'abaana kikyobaagalamu olina okuva wansi naawe ng'otandise obbatayiza nga bonaga nti embuzi zino nzitwala ku ttale kulya muddo naye saagala bazikoona ova ero ng'ojja okola ki ozisaayiza wabbali mpolampola oziwe ekkubo kati abaana gwe kikyokola mu makaago oba gwe wabavaako balye banywe beebake kasita oteeka emmere awaka kiwedde gwe omusajja ati ogenze n'olima ogenze n'okola naye omwana tamanyi na munwe gwa ttooke gye guva wabula olulyako n'asimbamu fooko ng'ayiwa taata analeeta maama analeeta yeeyo gundi sitayiro y'amaka ago mwogatambuliza so omuvubuka kuyiga buyizi mbadde honorable nnyonnyodde nejjukirako famire ya maama okwegatta n'abaana ne bagoba taata ewaka nakirabako saidi eyo zana eyo nga taata bamugobye waka ng'ensonga ezinnyonnyolwa nti yakuba maama ne bamugobeeka so kyo ndowooza nti kivudde mu nkuza taata okoze buvunaanyizibwa ki relationship enkolagana eriwo olidde waliwo walina okutuuka ng'olina okukakkana oba oli foster general obaani kasita otuuka awaka obeere taata byonna byonna ebyo bijjemu ebitiibwa bisigale ku mulyango otandika okubeera taata obulidde ekyo kiba kikulu nnyo nnyo
naye abasinga obungi omulimu gukusumbuye batuvumye bakoze eki stress yonna n'ogireeta n'ogikuba awaka nedda kyosibwe kiina oteeka okuteekawo relationship ennungi kubanga abaana ise transition bakula ate tulina kye tubaagalamu bayambeko ku nsi zaffe bayambeko ku maka gaffe kubanga omwana bw'omukwata obulungi alina obusobozi obukyusa enju ey'akasiisiro olwaleero gye tulimu n'agifuula golofa olw'omukwano olwa keya olw'ekyo ky'omukuttemu n'atuuka waggulu bonna abasajja ab'amaanyi singa otunuulira emikululo gyabwe emabega either oba bataata baabwe oba background basajja babadde nurtured mu ngeri eri hard naye nga balina bond eya family nini singa otunuulira bonna abasinga obungi abali productive program gye tulimu bagiyita weezuule honorable nga tumaze okumanya nti program bagiyita weezuule nebyetunyonyodde byonna omuzadde ono bwe tunyonyolako kati azuula ddi nti omwana ono ajja kubaamu omulamwa ekisookera ddala buli ggwanga lirina sisitimu yaalyo naye ffe wano mu Uganda tulina ensomesa y'abaana ya mirundi ebiri eri informal n'eri formal nti awaka omwana buli lwabeera awaka abeera asoma ensoma y'okumasika ensoma y'awaka manke si manke du darling and primary nga teacher bwatu bwagamba nti enkima kyeraba kyekola omwana oyo mulaba muto wali awo atudde naye asoma bw'ovuma aga nti kirungi okuvuma bw'oyaniriza abagenyi naye nkyowulira ayaniriza abagenyi ayinza obutakyogera takyogera nga wooli naye memory eri sharp owulidde abasomesa bo bagamba nti manke si manke du manke hiya manke se owulidde bweyogera byonna byeyogera ng'omuzadde naye vaawo abaana olugira nabo nga beeteeka mu kifaananyi ekyo nga bakyambala bagenda okuwulira mutabani wa gundi afulumya ebigambo tebigambikako nawulidde so kaba kavudde ku lubaya awaka awali omwana ng'omuzadde emizeegyo emikyamu tolina giragirawo gireke eri enkuza y'omwana obwo buvunaanyizibwa buvunaanyizibwa bw'oteekeddwa okwetegekera owulidde si luwalo nti olina okukuza n'okola oti buvunaanyizibwa obuli deliberate nti omwana omwagalamu kigwe nga taata era onaakituukirira ayinza omutika omugugu gwatasobola kukola ki gwatasobola kutuukiriza naye gwe kikyomwagalamu asobola okituukiriza kibanga kikulu nnyo ate kakati ne tuyigiramu embeera embi wano tumanyi nti omuntu asomye n'agenda ku yunivasite ye muntu ow'omugaso nolidde gundi asomye n'agenda ku gundi olidde ne twerabirira ddala ti gavumenti naye etaddewo emitendera okuva wansi mu nsoma yaffe omwana omuweeredde batuuse mu P7 kikyoyagala akole waliwo tekiniko ezitwala abaana nga bakyali mu kyamusanvu bw'oba omuzadde otandise okutendewalirwa nazo tujja kujja wano tuzibabuulire mu bitundu gye ziri yes ng'omwana straight asobola P7 basobola omutwala n'atandika okuyiga batuganga tekiniko z'abaana abatalina waliwo emirimu egy'emikono nga basobola omutwala owulidde amaze senior 4 ettako litunze kino kitunze okyayongera kutunda birala naye ki omwana ky'omukwasa kyagenda okukola abamu muba forces and professionals ezitali zaabwe omwana okuva mbuto indication zonna ziraga ajja kuba muzimbi gweyagala agenda akuba empiso owulidde beba abasawo abatuuka eri nga tebeeguya owulidde omwana avudde wansi profession yeyo n'agiraba interest ye eri mu kintu kirala bwakula gizimbe awo abazungu ate bo batusingidde naye kakati naffe tuveeyo ne modo eyaffe nga bannayuganda ng'abafirika yes waliwo eyangamba honorable okusala ekirimi nti ebufalansa yo basooka kusaba kyomanyi empapula ne zijja oluvannyuma kiki kyomanyi ne bakutwala wali ne bakuteekawo kikole bwomala okikola ne bagaa kati empapula zo
oyinawo ziri zitya kati ne bikeberebwa nga naye bamaze omumanya okitegeera kyogenda okukola oba tukitegeera kati ekyo nakyo kiyinza okuba nga kozi banoonya kiki kyolina ne banoonya naki kyosomye naye kati ensinga Bufalansa ezo ziri mu first world country zadevelopinga dda moral ethics ziri waggulu omuntu omulimu agufuna nga agufuna ku merit naye wano ebyo ebimu bibadde tebinabaawo bw'oba nga tukyali ku mwana waani wulidde ojja kufuna omusajja eyali badde alina okuba nga musajja muzimbi omusange mu ddwaliro wulidde akuba empiso bamutona ekirumba atwale ekitwale yali masanyalaze yali muno tabiriimu naki ali mu IT tabiriimu naki naye yagendayo lwakuba awulidde ki ensi yonna eyagala IT kakati kyekitundu wafunye ekkubo wulidde so naye omuntu bw'obanga okoze omulimu ng'omwana gw'omuyambyeko okumuzuula naye ne yeezuula n'akula n'agenderamu eyo layini eyo omwana abeera agenda kugasa agasa eddiini ye agasa eggwanga lye agasa abantu bonna lwansonga obeera omaze omuyambako okwezuula gwe ng'omuzadde ye nga tanaba kwezuula yes omuzadde kiki kyokoze gwe ng'omuzadde tuvuddeyo ntugamba nti omwana olina omuteekateeka okuva wansi yes kikyomwagalamu okuva nga bamuzadde omuteeseteese amasomero g'omusomesezaamu owulidde olina sente zisobola omusomeseza mu masomero agategeera n'omutute mu masomero agasembayo owulidde kikyonoonyaayo oyinza okuba n'ekigendererwa kikyonoonyaayo onoonyayo ddiini mu ssomero eryo oba onoonyayo kekkereza ensonga z'omwana wali badde teweekubako njawulo bw'oba oyagadde omufunamu tweyanzege honorable mwebale nnyo mwebalire ddala abatulaba tuli ku GTV programu wezuule programu mpya ku nsonga z'abavubuka tukyali mu programu eno tukyagitambuza naye tugamba nti katuwumulemu tunywe ku lwendo lw'amazzi nate tugenda kuba tukomawo n'omukukunavu honorable secretary general owa Uganda Muslim Council gwe tuli naye kukulisayo mu kuwummulamuuko programu wezuule nga bwe twatandikidde kye nakutegeezezza programu wezuule mulimu ebintu bingi naye ensonga za muvubuka olw'okuba twayogedde dda nti omuvubuka bwe twogera ku muvubuka tugamba nti ebitundu 46 n'obutundutundu 2 batugamba mu kunoonyereza abayubosi nti bali wakati w'emyaka 0 okutuuka ku 14 kati bwe tuba tutunuulira omuvubuka ali ku bitundu 46 ku buli 100 mu ggwanga ekitegeeza tuba tutunula ku kinyusi eky'eggwanga lino bwe tuba twogera ku nkulaakulana tujja kwogera ku bitundu ebya 46 bwe tunaayogera ku mmere gye tulya production y'emmere oba production y'ebintu byonna eggwanga nga likula byonna tujja kwogera ku muvubuka ensonga lwaki tuzze tuleese ne honorable secretary general honorable Ramadhan Mugalu okututangaaza tugenda kukola ki wetwogerera kati Uganda 2020 twali abantu obukadde 45 mu mitwalo 74 mu 10 mu 7 kakati ate 2021 ne tuba abantu obukadde 47 mu mitwalo 5 mu 4 mu 15 mu 427 kati bwe tuba twogera ku nnamba eyo yonna ne tugamba nti ebitundu 46 ebitundu ebyo by'abaana bato kati ate ne tujja wakati w'emyaka 15 n'enkaaga ebitundu 52 awo wonna tuba tukyali ku muvubuka tuli wakati w'omuvubuka twagala gwalaba TV GTV twogere ku nsonga y'omuvubuka nga tugiteekako essira tugiteekako omulaka kubanga ffenna etwetooloolerako awo nno wendeetedde honorable secretary general mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga njagala oba twagala atunnyonnyole ensonga y'omuntu ali okumpi edda
edda twalina abantu abatuli okumpi baliraanwa baffe nga mulirwana akwata omwana n'amukuba embooko olw'okuba alidde ekikajjo mu kkubo. Essaawa eno gwali eyampuliriza oba atulaba osobola ali eyatulaba osobola okuleetera omwana wo nga bamukubye n'otayomba oba n'otateekawo mbeera nzibwabo nno be batono ennaku zino oba ensangi zino. Kyobola atuleese Secretary General, Honorable Secretary General atunnyonnyole essaawa eno omuntu ow'okumpi neighbor oba mulirwano buvunaanyizibwa bwe buliwa mu nsonga z'okukuza omwana. Omwana ono nga tumuzuula nga naye yeezuula omuntu ow'okubbali wano, kubanga okukuza omwana batugamba nti omwana oyo bw'omala omuzaala aba wa gavumenti. Gavumenti ekigikola nze naawe ali eyo ne Secretary General bwe tuli naye Honorable, twagala tumanye omuntu ow'ebbali agenda kukola buvunaanyizibwa ki mu kuzuula omwana ono oba okumukuza okutuuka okubaako kyayamba eggwanga lino. Honorable, tuliwo webale nnyo Mpulutenywa. Edda twalina obuvunaanyizibwa obuli collective ng'eggwanga. Yes, naye kati obwo bwagenda buggwawo. Buli omu kaakati Munnayuganda abasinga buli omu ali ku lulwe. Yes, anoonya ngeri ki gy'agenda kweyimirizaawo. Owulidde ekyo oba olidde oba tolidde, mwana wa gundi alidde oba talidde, bangi bakikyusizza. Ffe famire ez'Abasiraamu bwe mwategeeranga nti Haji Kamadi ali Butambala ng'essomero eddungi gye liri nga mujja genda aweereza buweereza mwana, Tetenywa oyo mukuweereza wuuyo, era nga bakutwalira ddala nga mwana wa waka nga tamanyi kasita amanya nti waliyo Haji gundi, essomero eddungi liri gundi, amugamba omwana wuuyo asome. Owulidde ngero jakera ku makyoline okole byonna by'olina okukola ng'omwana, ogenda okuvaayo ng'obwongo babutereezeza mu order. Owulidde naye ennaku zino ekisooka abazadde bennyini baayonooneka, tebaagala bagambira ku baana baabwe. Ekyokubiri ne publiki yennyini nnyonoonefu. Owulidde publiki yennyini oba abantu abo abamu abasinga obungi nabo boonoonefu eri abaana. Owulidde kwe bayita okukangavula abamu bakuba oba bakangavula ne bakozesa amaanyi agasuseewo agatali proportional, akuba kumenya kutta kukola ki. N'ekyo si kyekikulu. Ekikulu kya byonna nti omwana bw'aba azaaliddwa mu society asobola okugasa abamuzadde n'abatamuzadde, era bw'aba nga asazeewo okukola bikolobero bivumaganya kyalo oba nsi, asobola okuvumaganya abamuzadde n'abatamuzadde ku kyalo. Owulidde kubanga abaako ne batambula nabo era basookera ku kyana kya gundi. Naye ng'avaawa waawa yoyo bamuzaalawa. Owulidde abaako ne negative gundi nene omukululo gwaleka. Naye okusinga nga bwe tuli mu puroguramu eno mwezuule omuwaato gwe muteereddewo abavubuka, tujja kutambula tugendeko ne mufindi tulabe ensonga zino bwe zitambula ez'abavubuka mu firu. Oyogedde ntuli miliyoni 47. Uganda nsi nene bw'ogigeraageranya ne Bungereza erina abantu miliyoni 9, UK miliyoni 9 n'abalala plus, naye teriyo muntu asula njala, teriyo muntu atayambala. Ffe abantu abalina miliyoni 47 tukyasula enjala, eriyo abasula enjala, eriyo abatayambala, eriyo abatakola ki. Byebino bye tuzze tuwagale abavubuka baffe, tuboogiwaze obwongo nti musobola okukola oba musobola okubeera mu ggwanga lyammwe ne mwesiimiramu ate ne mufuna ssente. Singa mubanga mwezudde kijja kubeera kikulu nnyo. Bw'otunuulira ensi nga Amerika, ffena gye tudduka tulaga abantu miliyoni meka? Miliyoni 3. Miliyoni 3 oba miliyoni 3? Abantu bagamba nti kati babadde bakimmunizingako miliyoni 10. Owulidde ky'abantu ne kikkiriza bakimmunizing n'ensi endala China basabawa. Owulidde ate be baweereza nga bangi. So tufunuulire ebintu bingi mu Uganda, oba Mungu yatuwa ebintu bingi ebirungi, kubanga n'ebinyonyi nabyo bisobola okusimba. Ensigo ne bisimba eppeera ne birirya wali ne birisimba wali. Ate bw'otuuka mu nsi endala ng'ez'eddungu n'otuuka mu nsi endala nnyinyogovu, osiima ki kye tulina wano, nga ke kaseera
tuveeyo tutandike okwogiwaza abavubuka baffe baagala okukola oba baagala emirimu. Oyogedde ku kya relationship n'abantu abatali bafamily baneighbor. Omuliraano gwokya bbiri. Neighbor bw'aba asazeewo okubeera muntu mulungi eri abaana bo era aba neighbor mulungi, asobola obbazimba n'abakumaakuma wootali. Naye bw'aba asazeewo era kubeera muntu mukyamu asobola okubeera omukyamu eri abantu. Kyeva nkugambye nti abantu si be bamu kati Uganda yakyuka, si eri ey'emirembe gy'abajjajjaffe. Yes, oli gye yalekeranga omuntu n'agamba nti ngenze Makka munnange naye nkulekedde amaka gange gaago, n'ayita neighbor n'amulekera amaka. Kati osobola obbireka ennaku zino osanga ennyumba teriiyo buli kimu n'amugamba nti ssebo ebintu byange biibino, ebyapa eno briefcase ya ssente eno yaki byonna biibino wano, nze genda Makka. Obireka ennaku zino ogenda ova Makka. Uganda ekyuse n'abantu bakyuse, abali ebweru abaweereza ssente ennyumba bamuzimbirawo kasi. Tuvudde nnyo ku nkola eyaffe eya informal education eyo bakadde baffe gye babeerangako emabega w'amasiga. Abaana tebakyafumba ennaku zino. Owulidde muwala mukulu atuuka n'okgenda ku yunivasite naye nga tasobola yadde okuwaata ettooke, tasobola yadde okufumba, era nga n'omugamba nti apartment yiiye agenze kusoma bweru. Bw'aba nga tagenze gula mmere enfumbe ne bw'omuteerawo akambe n'emmere tasobola bifumba, kyokka ng'akulidde mu Uganda. So twali bale tuvaayo ne bulandi ey'enjawulo naddala ku famire n'abaana. Contribution ey'aba neighbor eri ki eri abaana be eri significant. Omwana wo akoze ensobi wootali, neighbor yalibadde nga liiso lya kusatu, nti gwe ekintu ky'otalabye neighbor abeera akiraba era n'asobola okugamba ku mwana oba omuntu omulala n'asobola okugamba ku mwana neighbor asobola okukuza omwana nti omwana wo bwe baba bamututte ku poliisi yakubye emmotoka yagundi ejjinja, neighbor n'agendayo n'akubeerawo. Abamu basobola naye abaaluno batono. Owulidde? Abaaluno batono tebakyalabika babayita bannantalabika. Oyinza okuba ne neighbor wo ng'ate mubi nnyo okusinga ate omuntu akuli ewa. Babayita bannantalabika naye nga tuzze ku mulamwa gw'omuvubuka gwe eyeezuula. Bw'obanga olina emyaka egyawula sooka weebuze neighbor annyongerako ki, senga annyongerako ki, jjajja annyongerako ki. Owulidde? Waliwo okwagala ennyo abaana oba abazzukulu ate ne bayitawo. Owulidde? Nga babawembejja buwembejja, tewalikola ki, si ye covid kaakati tuli munda tutambula naye n'ebintu tewali kubyoza taki, buli omwe essaawa zayagala zazuukuka. Ebintu si birungi eri abavubuka, nti omuntu yenna eyalibadde alina contribution gy'akola oba kyagatta ku muvubuka, ne bwe yandibadde nga neighbor, ne bwe yandibadde nga extended family, yaba muntu mulungi nnyo. Ensangi zino honorable, ensonga y'obwannantagambwako mu bavubuka erabika nga eremesezza ekigambo weezuule okutuukirira, nti omuntu eyaligambye ku muvubuka kimufuukira kizibu olw'okuba agamba omuvubuka oyo bwe naamugambako tebannumbe ng'ekibinja ne bankuba. Omuvubuka oyo bwe naamugambako kiki ekigenda okuddirira, tankyawe bw'aba abadde ankimira ku mazzi anaddamu okugankimira. Ekigambo impunity oba obwannantagambwako tugenda kukisolvenga tutya mu kuzuula omuvubuka ono? Tuddayo mu nkuza. Yes, tuddayo mu nkuza. Gwe omuzadde wootiridde omwana wo nga tosobola mugambako, kati ani agenda omugambako? Gwe omuti ogenda omugenda ku luzzi, ani agenda omulagira agende ku luzzi? Gwe omuti omugambako ng'akoze omusango, ani? Kiba kitegeeza nti omulekedde ensi, ate n'ensi bw'enaakukwatako n'engeri ettaano egenda kufunzafunza, onaagenda okudda engulu ng'oli mu school of understanding, kubanga yo tesaaga ekusomesa, tejagaana kusomesa. Oganye okusoma okw'abazadde, oganye okusoma okw'essomero,
oganye okusoma ku banno kyekigenda okuddirira ensi egenda kusomesa tegenda kusonyiwa onaagenda okudda engulu ng'oli mu school of understanding si bonna abagendayo nti bakiwagi naye eriyo abaana abakyuzize direction nga boddalu bulalu naye eriyo abamu nga bulagajjavu bw'abazadde tugenda kujja ne statistics omwaka omanya mu programu enaddako inshallah kubanga eriyo abaana nga bo bakiwagi tabeera awo abeera mu gurupu abeera mu ki kasita omwana yenna otandika ebiduula ku myaka emito tojja kufunamu nnyo ffe twakulanga nga batugamba mwewale ebiduula mwewale groups olidde group ekwongerako ki ze bayita peer groups ne headphones ennyini tezikkirizibwa waka obanga olunatandika abavubuka olaagira okulaba yali talina mize olw'okuba alabye oli afuuwa sigala naye ajjako mawunga agezaako olwatandise eyo gye bayita peer pressure ebiduula oba group olidde naye gwe eyagala omwana gwalwana okwezuula okugenda mu maaso ebikwongerako ki obasiŋŋaana ali mu jimu musiŋŋaana ali awo simanya bali mu kugira bagogola maloboozi ennimiro gyeziri lwaki ogenda ne kipunching bag kino n'okikuba kwata enkumbi limamu olubimbi kumpi misiri ebiri no gwe omuntu agenze n'okwata enkumbi n'olimu olubimbi owulidde lwa misiri ebiri lwaki osiiba nga okuba punching bag wena n'otuuya nagenda olimu olabe ojjako mawunga otuuyanye ng'ate ng'olina kyokoze ekiri productive lwaki ovuga emmotoka ate n'otuuka ku jimu n'ojjayo akagaali n'otandika okuvuga akagaali obeera oganyuddwamu ki ye programu wezuule mwe tuli ne honorable secretary general honorable Ramadan Mugalu ye secretary general wa Uganda Muslim Council programu wezuule ebyo nno bingi bicha gyatugambye honorable nti atuleetera statistics naye honorable nze bwe mbadde nkuwuliriza olumu nenyezaamu omuzadde nti bwe tugamba nti omwana tagambwako omwana agenda mu biduula bye badoyogerako punching bag ekyo kyonna wasoose tugamba nti kiva ku kibaya ku lubaya ndowooza nti omuzadde aba tateeseteese bulungi ate honorable ensangi zino abantu olumala okuzaala ng'agenda mu akeedi olumala okuzaala ne mwezi teguwera nga addayo mu akeedi omwana ng'omukozi yamukuza kaakati ebibeera wakati awo biba bingi nze nno wendowooleza nti omuvubuka nga tetunnamugamba nti wezuule tugambe omuzadde nti zuula omwana wo lwaki omuleka ewaka ku myezi ebiri omukozi amulabirire ekitegeeza obudde togenda bufuna mpaka olowooza omuzadde honorable si yafuuse ekizibu ky'omwana ensanyi zino anti obulamu bwo bulina esycosystem kyova olaba era programu eno wezuule ekiri emabega waayo nti tubreakinga tutya oba tumenya tutya olujegere lw'obwavu mu bavubuka the poverty cycle mu bavubuka obulamu obulaba omuvubuka bw'anaabanga naye tannabeera prepared n'afuna munne era n'ekinaava mu maka gaabwe nakyo kijja kuba si kirungi butabanguko owulidde nabo bakuze abaana ab'obutabanguko era nabo banaaba tebannatereera bulungi ng'abaana bakuze myaka 18 taata talina budde maama talina budde owulidde ng'ago nago gagenda mu maaso okwetooloola so eyo cycle oba enkola eyo ebeera erina okuba nga emenyebwawo tugibureekinga tufunulire omuvubuka maama taata mwenna mubeere nga mwenyigiramu owulidde twagala tuveeyo gye bujja mu programu eno tugenda kwogera ku muvubuka naawe direct contribution yo mu maka ga kitaawo contribution ki yes taata alina okubalabirira mwe ne maamawo amaka agamu mulimu bamaama be bakola ne balabirira amaka ne balabirira ne bataata baamu ekiri unfortunate teba bataata balina ebizibu bye baagwako owulidde naye naawe olina okuba ng'onoonya ng'okola ng'omusajja naye gwe omwana contribution yo mu maka gamu contribution ki okeera ku makya n'ogibuuza ng'omwana contribution ki
tandika okuzibala weefumiitirize nze ejera olujja nkola kino nnima nkola kino kiki contribution gy'oyongerako awaka. Yes, jute ki taata waavuga kagaali tosobola kamwoleza, taata waavuga kapiripiki boda n'agenda n'abanoonyeza emmere n'akomawo n'agipaakinga awo n'omuyitako buyisi togyozezaako tokoze eki contribution ki. Avuga mmotoka akomyewo awaka wiikendi wooli mulwanira remote palimoti owulidde ebyokulwanira remote awaka ebyo omusajja byolimu nabo babikoleredde okubeera comfortable otuuka obisanze negwe contribution yo eriki. Bw'oba onyooma bino bye tugamba enkya gw'ogenda okubeera taata nolidde ate mu ngeri y'emu wezuule kati enkya gwe taata wezuule kati enkya gwe taata addawo nga bw'obonyaabonya taatawo maamawo owulidde enkya gwe taata. Kati abaana bangi bali mu ggandaalo bali waka owulidde bantu bangi balina ettaka we balima saawa zino emmere yalibadde erina mungi gye tusitookinga ne tulyamu emyaka ng'ebiri kuba okusoma kubadde tekuliiwo emirimu gyonna gibadde tegiriiwo owulidde tusuubira nti mumakungula amaka galibadde galina emmere emala owulidde nti bakozeseza obudde buno ne balima amaka galibadde galina gateeseteese ebyagi owulidde ng'ogyeko bano abalala abali mu Kampala batalina bwe balima bakola emmere ya leero naye abo abantu abalina bwe balima twalisuubidde nti bakozeseza n'abali mu Kampala abali mu business enterprises bizinesi emu bwegaana okoze eki mu lockdown oba naawe okutte mikono n'ogiteeka emabega w'omutwe ne weebaka obudde ne buziba. Awo nno abayindi bwe batusingira ffe omuyindi omwana we olukulaakulamu bw'ati mu dduuka mugenda muli. Emirimu gy'abayindi mirungi naye kakati ffe tukola analysis ku mirimu gyaffe. Bataata bonna gye bakola okuva awaka bataata abamu basima ttooyi ava awaka omwana we owulidde n'emirimu gye bakola awaka abamu abazadde abaana tebaagala gyogerako naye nga mulimu guli halaali. Twagala tutunuulire ku wide range y'emirimu n'abantu abasobodde okufunamu. Tulina abasajja abagagga naye nga gaggawalidde mu kusuubula ndagala. Yes, endagala ezisappulayinga Kampala yedda yaziteeta naye ng'olulagala eri balutemera siringi 210 owulidde bw'otunuulira gye ziva ogenda okwetooloola ogenda okulaba nga ddala gwekyo kinyooma. Olwaleero kampuni ekola amagirita ejirita ya Sedebeka yali yataano bayadda ku kiko yali yataano kati ya siringi 10. Golooza nannyini akola amagirita alina sente mmeka? So ogenda okwetegereza twagala tumale okwogiwaza abavubuka baffe bave mu by'okutuula weezuule ng'omuvubuka alaba GTV ng'olaba emikisa egikwetoolodde kuba buli kyolaba kyonna mukisa gukwetoolodde. Ate ffe wano Mungu yatuweesa emikono ebiri. Abazungu bakoze byonna ne babimalawo kati batuguza mpewo airtime. Yes, sindikirayo ku data kyeki osobola okikwatako n'okiwulira agula sente mmeka ne you spend airtime you spend. Yakoze gadget eri awo etwala mpewo okozesa mpewo gy'ogula empewo agiteekako sente mmeka aleeta gadget eweereza ne receiving. Katusaana abavubuka tubwogiwaza obwongo batandika okuzuukuka balabe nti waliwo opportunity. Tuddireyo ddala ku bintu ebiri tradition bye tulina wano bye tuba tutandikirako. Tulina ffene owulidde tumukuumye tutya. Yes, omwaka mulamba nga tukyamulyako ng'abazungu bwe bakola. Yes, tulina emiyembe tugikuumye tutya. It's a challenge. South Africa n'erima apples n'ezireeta wano. Kenya n'erima emiyembe n'egireeta wano nga tugirina eruweero mu season emu egyaffe nga givuddeko.
lwaki naffe tetufuna abakugu nga tweyambisa abavubuka abo mu kifo ky'okubeera bakireereesi baki batandika okubeera trained batandika okutuyambako n'abakugu owulidde tutandika okuddamu ebyo ebintu ebigenda okuyamba eggwanga oli atandika okuteekawo factory nga egenda kuyambako owulidde ekamula emicungwa ekola ki so mu programu eddako insha Allah nga tumaliriza njagadde programu eddako tujja kujja nga tutunuulira ku nkola gye bayita eya community based training home based training kyetubadde tutunulako wano olwaleero naye twagala katutunuulire community based training ku kyalo kwoli kati tuvudde mu maka tumigratinze njagala tudde mu community then tujja genda mpola tudde mu ggwanga mujja kulaba nga abavubuka tumaze oboogiwaza nga bali mu mikisa mwe bawugira tebamanyi na kumanya nti bali mu mikisa buli wootudde yes nga tumaliriza obubaka eri omuvubuka obusemberayo ddala abavubuka ekisooka temugwamu suubi kyo kikulu nnyo bw'oba olemereddwa okwezuula fe wano ku GTV tugenda gezaako okulaba tukuyambako wezuule kijja kubeera kikulu nnyo emikisa olabe nti ogikozesa buli omu yazaalibwa nga mugezi buli omu yazaalibwa nga asobola okufuna riziki buli omu yazaalibwa nga asobola okuwangaala okubeerawo naye omuntu tumuyambyeko tutya okuba nga yeezuula biidhini rahman tusaba Allah abeere ng'ateeka programu yaffe n'agiteekamu baraka n'omulundi omulala insha Allah tube nga tusisinkana nga tuli balamu toyanzege tubadde ne Honorable Secretary General Honorable Ramadan Mugalu nkwebaza bwebaza abaddeko ng'otulaba okuva gye twatandikidde ensonga ez'amakulu zitwale nga nkulu ddala programu weezuule kyekigireesezza gwe muvubuka gwali eyo ki kyokoze okukyukako muvubuka gwali eyo kiki kyokoze okubanga okyusa abakuli okumpi bazadde bo ab'eŋŋanda zo n'abalala n'olwekyo ensonga lwaki tuzze programu weezuule tujja kubeeranga nayo lunaku olwokubiri n'olwensonga eyo tenywa waswa nze mbaddewo ne Honorable Secretary General Honorable Ramadan Mugalu ye Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Council era njagala okukusiibulira wano kugambe nti ate nate mpaka olundi tugamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.